Okay, mugamba mutya tuli ku lifestyle Rose Constructions kuziro musavu nana munana chenana munya savu mchenda mutano. Amujebale je mukola matumide ko nemba buzako. Yekola kubya kuzimba mujitegedde. Mwe bale kubera yo. Katugendeka omana mulenzi Frank Mubiru gwemanyenga Chiko. Madrat and Chiko, Madrat yoli omumpi omutono. Chiko yono munene olubuto. Yes. Madrat Chiko finally yasobodo kubanga ayanjula omuchala manyikidwa nga Melanie Oprah. Ya mwanju de enaku sine mikolo ja scientific wedding yasobodo kubanga atuka mubaza debe na achara munage ebintu tebyali kukuleta abantu banji obana abantu 15 ne mukolo okwanjula ne kugwa kubanga liteka eliriwo ebintu bili scientific techa sola ku inviting no obwokitegera naye nga mu process eno nga afuna ono ate yaleseewo omukyala amanyikiddwa nga Felicita oba Fiesta Namatovu gwe yaleseewo yabadde nga long time mukyala we mabega yasooka ndowooza gwe yasuddewo owengabi n'asobola okuba nga ate afuna ono Melanie Oprah era nga oli munange yasigale sima tivunga bw'okimanyi mugaana wange so abasajja bano oluusi balabika nga ababeera mu kusaaga but they are very responsible men. Olaya wakati ono abafu yefananyiriza akani ono msajja we nasana mariachi ne mariachi ni yagana yanjula side zeyo jinja abasonga basimu kujerege nyo mukomendi we chokate mukodomi wawe wachitegende mukodomi wawe ne wadani ko bako lokota wenzo gadanza kwagala ya domuntu omusoga no munayenga I think abera kumulimu gwe so oyagana awaseyo kati nono sobodo kubanga yewangulia mchala Melanie Oprah naba nga mfuna mfuldozi owachitegera so ba comedian zima no shows nga balabwanga abantu bokusagirira balabwanga abantu batapera serious emiti bakola abantu batira nyumba wa budde ole embera je babera but you know chiga this is guno just kuba mulimu gwayambala but they have their other side of life owachitegera so chiba kufratanti ya comedy chiba chamanyi kubanga lani Alex Muhaji ne mufumo we mchano we baye prima obaye prima kuliko mu amanya gambu zabuza omai baba primo wali babiri omwa just today omye prima nozo mulai prim omwa just today mulala wa Alex so olaba na Alex na ye they are setting a trend no kugeza okuchusa enda bikaba comedians ntisibi zezengere babira abantu bavunanyizibwa besides doing their work baba nebyo kole bilala ebisulo kuwafula abantu abavunanyizibwa okitegera so chidunga chine chogena na yanjula nafuna omuchalo uwe chijira odanda bidi bonya bena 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 baluza emabiga kawo yaliko mu bibozi byono muwala bamwitani babarita babarita mwabi ulirawo balona gane family yagaza chichiko yagaza chichiko balona ruga mutufu chiko mkwanu gwange sina che mwagaza but finally chiko has proved into si babarita chiko ba wa Millennia Opera obo chitegera so fraternity comedy baba jode trend enunji baba bongede chitibwa kati ya ondo za tuba tugenda kuzaako nabala nabala bagene bafulenga trend yemu ate guli mu anyeti mulimu but the other side of life bajina mu bulamu bwa bulijira okubuko erinye lya genze yo Frank Mubiru owe mamba bade no mufe abera chiko olubuto